nkolimira ddala ku binanze nedda nkolimira ddala ku bina nkolimira ddala sinatwala ebyana byamu ebina nabiwa sente budget yeino kubaka bana baba yes nze era wenfuna sente kyamabina nsooka kiwaako ngamba nfunye katukwata ku zino we nabanziza okukwata ku bina toŋŋaana ya weterekera ya omanyi abakazi abo omuwana n'omusuubiza oganya okumpako jjukira wenako nembukulu sebo tubikola lindako okolima kale mwana gwe kale kasana kuwa ya komedian wali mbuzibusa kuyamba oganya okumpereza ku bino oganya okundabako kale mwana gwe ojja kunnoonya nkolimira ddala ku binanze nedda nkolimira ddala ku bina nkolimira ddala ye kale mwana gwe kale ngenda ku blocking Dilya bina eryeru walabye obu video kati gwe nsolo nyumya naawe kati walabye bina eryeru eryasoose debasooka okuta oba walyetegereza lyalimu enkobogo kyeki ebbina lyagwa olubega. I think the person who did the bina lyoyo omukazi who did bamuzaala buzaazi eryo bina zaale Shoni yatadde yakubyeko bwatyo omutwe ne gumuluma twamulaye nga akwata ku mutwe yadde nga akuba ku nkokoto apa ne gumuluma na but the guy is brave. Omanyi okurecording ebyo ebintu nga you're recording yourself and edited na editing but I was disappointed. How? Shoni yalidde ebikazi ebino bifumba chai kamalo kuba akasooka the first one and then omugamba the round was good but how about eating us? What do you think about it? Kati jina chetwabaddeko nga ndi mu kifuba nangamba I mean namwe mu dada atandika nga ayagala okukiwagira yabadde atandika bwati nga ayagala okukiwagira ne muwemula eat your mother. Hey, go eat your mother. Stupid. Nagamba no, I wasn't going to support it. Nakyuse emboozi. Kati gwe wabadde omubuuza kuki? Ate njala oba musiru. Then later I found out the girl is stupid. That's your wife. Kati wanoza deke kyano kama kine kyana kisiru. Yeah. Onoyo osigala omwagala. Nti mwana wo. So I love my girlfriend. I ask them, but sometimes you're stupid. Sometimes. Actually, onakulalo sigenda kwambala na specs. Abagamba zino baziyita photochromic glass. Ne kati gwe photochromic glass. Mbimanyiwa kambyambale. Eno ya light ko kitegedde njimano blue yes kati ekiro ekyusa nga ne obo oyambadde kiro olaba terinaako buzibu misana ne ekyusa ogikozesa computer bangamba bya bulungi nnyo oyina ebintu bya bbeeyi si bya Zuez kiki oyina ebintu bya bbeeyi era ndize akantu tewali afunye mu kantu akantu katutwala Zuez akantu katutwala natunulidde oyingira akantu nendaba bino sibisobola sibisobola bino ebintu by'akantu olina okubeera nga olina bakyaliibo bulungi nnyo oba tolina mikwano akantu kakutuga ate nammwe mwennyini mwerwana okitegedde ogenda okukola akantu nga oli kati n'agamba kati nze yamusooseko gwe jjayo ebibyo na amnokola n'omulimu ndanga n'ategera nti ogenda kukola Zuez n'amugamba tumuwa aye maama bamumanyidde zo nagamba mvugati des tomuwala okuwa dance abamanyidde ye maama wange taata wange why simanyi tegeregeje baba nazo aliwo ekintu esaagala kamanyiiro olaba nze nako akamanyiiro honestly nzigati sima tutandise twatandise dda abafe kutobuuza bantu tugenda babuuza tubadde tukyabayisa kyengamba kikino akamanyiro kenjogerako olaba dayas omuntu
pose nga yalina mileage je yakuwa ku media enfunga yakutandise ngana oyo abeera godfather wo mu media kati ndoze kanku example mu bayimbi tulina abantu ng'obadde naye from the start n'omutandika ne mutandika n'atuuka waatuuka n'afuna abaddako n'otuuka time like aya ng'omwetaaga n'akulaga nti no tolina kyo anti kati oba omuyingiridde space olaba waliwo abantu abakuleeta das n'obayisa kiruma ekyo kintu kiruma kati oyinza okuleeta omuntu nga oyina kati oleeta omuntu nga gw'olina bw'omumalidde okukoma kasitayisawo bw'ati obulaba nga afunye amawaggali n'oba tagafunye oyinza kati yeeraga n'oba teyeeraze n'omugambako n'agamba leero ndi bize oyinza okugamba kati yo neeragirako nze yakuleeta waliwo okuba bize waliwo n'okugamba nti nowaaye ku lunaku nakkiriza naye olunaku lwatuuka nakuba ekimoodi anze saakamanyiro nze era ebintu by'okunfugaafuga nze kye nasooka okugaana ebintu by'okunfugaafuga tosobola kunfuga dda yasinga si gwe taata wange nkwasamya tusamira muri ebinyonyo byo yes kikamu kikuli kumpi nkwasamizawo teeth your teeth idiot olinga embaata kuvumirawo teeth your teeth mu Luganda kyeki sinikira muri ebinnyo teeth your teeth obadde okimanyi sinikira muri ebinnyo byo the next translation teeth your teeth from there tikira muri ebinnyo byo sinikira muri ebinnyo byo Omawe oluzungu mwe munalumalamu mwamusoma. Anyway, tuli ku the Truth Media go subscribe follow ndine Zuez. Yes. Zuez. Anyway, tuli ku Climax nagamba nti it's a one entertainment center ku Climax. Thank you. Buli kimu we kiri swimming pool y'abakulu ey'abato water park weri. Pool kiri ne Bina. Okirabe? Naye ate gofira ku Mabina. Abana njagala Bina. Nali nengeri gyakutemu akapala ate n'akasala bwati. Simulabye. Anze byane ebiddugavu mbyagala n'ekyo. Okiraba okuba kiwugira eri baba kika kine bichito baba okiraba kitugavu kama ndicha introducing sorry kika okiraba naye ati ekyo nze ndu chimpamu awo akapira kakuli ku mutima obokebeza maaso nange buli mwajja kufa. But you guys protect yourself. So don't do what I said, do what I do. Man, don't do what I do what I say. That's in the car. Anyway, Gamadulu Climax, it's one entertainment center. Tulinawo virtual reality games. Yes. Mutwalo. Game joyegera masobola kuvuga helicopter, ogenda mu dinosaurs, uvuga ennyonyi, pichi, byonna weebiri. Waliwo water park. Abana basobola okwesuuba nga amazzi bwe gabayiikira. Wano wantu abakulu abaana wato tewasosola kati ekiro waba abakulu emisana osobola okujja n'omwana wo n'abeera nga azannya gwano nga onywamu kabiya ka juice. Is it free to come in? Yeah, it's free. Kati water park ogisasula okuyingiramu okujja n'otulako wano wali free n'ogula ekyokunywakyo okitegeera. Then wali okuwuga nawo ekiwaya kyo kiba kikutte omwana wali swimming pool oba omuleeta waliwo abayigiriza okuwuga nga tanabayiga water park weeri omwana wasobola okuba nga azannya virtual reality games gye ziri ez'abato n'abakulu. You know at my age I can't swim. Nange nywa manywe atanze wengwa mu mazzi mutwala mulambo binyumira mbiraba wano ng'oli ali ati awuga but when I enter water n'amazzi atwagana okwatagana. I don't know, but this is not deep. No, anti-swimming pool yonna ebeerako ne shallow ne deep. Wakati deep end eri. Deep end ye side eri. Nga mulaba ayimiriddeyo. Ayimiriddeyo. Mwana muwanvu. Floatinga. Floatinga ebigere biri wansi buto liri wansi. But Climax is a nice place. It's a nice place. Katola ano katera sosolo tulawo n'okola business wo bichi meetings weziri party osolo zikolera outside eri ekibalo kirengera. Pate we kwatira. Pulu jeri. Solo kuba pulu kati ateri waggulu. Waliyo pulu? Pulu jeri. Ndeka. Bulungi nnyo. Olaba abaana bakola wano bali n'Amabina. Ayite kyana kati ze nsobola okikwana. Nedda. Tuzze kola kantu tuzekwana baana b'abantu. Yes. Bana njagala abakazi nze kati ndogolaba. Waliwo wembeera awo n'endowooza ndi mulwadde. Njagala nnyo abakazi ate kati obwenzi oba bundi musaayi
ndimo obwenzi butono like balabika mukama yali apima yampimira obwenzi nampa obwenzi nagamba kati ojja kwenda I think it's like a talent omani wali omuntu wayenda nga tebamukwata nze nyenda mukazi wange ne mugamba ndi mwenzi naye kamba nanga sikwataka ko my love. Oh, you have a girlfriend? Yes. I do. Kunjagala jagala mu kisododo ina girlfriend? Ate no namugamba nze ndi mwenzi. No omukazi omufuna kyo mugamba kyatwala nze namugamba ndi mwenzi. Is your wife muddugavu? No, she's brown. No, I mean African. Muzungu. Yeah. Muddugavu singa bakubadde akatayimbo. Really? Yes. Tebagala that nonsense. The moment I think a polygamy muno mu Uganda, you find a man with 5 wives. Naye nga tebeemanyi obanga buli omu ali ku suspicion nti no alabika ayinayo omulala. Anti wane Uganda omukazi abeera mufumbe ng'emisana mufumbe walala ekiro mufumbe walala. Nga omukazi yes nga n'abasajja nga ku mulimu mufumbo ne waka mufumbo. Nga bwadde waka ku mulimu ayina gwayita hani gwatabulira chai gwawereza. Isn't that freedom? Freedom bwe omujayagala. Anti it's freedom but it's good. Nga newo ku mulimu yajja kumbaga ya uyono gwa yafumbire waka. Abantu bafumbe emirundi ebiri mukozi obwezi badage. Uganda is like full of nonsense. Katika nkwe kyokulabirako olina company yo mulimu wa employing abantu naye nga bonna obanyigo wa employing waka muki mufumbo kyokanga ne ku mulimu bakolerawo era nga bonna beemanyi nti oyo omukazi w'oli. Really? Yes, it's happening. That's the life that I want. Bana njagala ebbina lijja kuzaalira ebizibu. Ate walabye erya Sean yeebase ku bbina eririko enkobogo. Zuzi lirya bbina eryeru walabye obu video kati gwe nsolo nyumya naawe kati walabye ebbina eryeru eryasoose lye basooka okuta oba walyetegereza lyalimu enkobogo. Enkobogo kyeki? Ebbina lyagwa olubega. I think the person who did the bbina lyoyo omukazi who did bamuzaala buzaazi eryo ebbina zaale Sean yatadde yakubyeko bwati omutwe ne gumuluma twamulaye nga akwata ku mutwe. Yadde nga akuba ku nkokoto apa ne gumuluma never. The guy is brave. Omanyi okurecording ebyo ebintu nga you're recording yourself. Yeah, and edited. Na editing. But I was disappointed. How? Why? Sean yalidde ebikazi ebino bifumba chai. Really? Naye ebikazi bifumba chai bibeera so keen with abantu bebagenda nabo. Abawala abajjala bafumba chai abatoninyira bali so strict ate bagala nnyo bababa. Si bangu bakutweka moyo rubbish. Ngomugamba nze Sean Styles ndetera chai. Mjukira besu balesu omukazi mfumba chai tayambala nika. Yes balesu kati muge namu eyo muntu nninyira oloza chechi bachiwunya. Susu. Ndi asigwe na kunyonyola gwako banti batuuyana na tonyoloko kati chai wali omyeddeko chai waba bakazi. We're back. You have drunk a lot of nasty. Anti chai mfumbira poti eba wano. Jukira tayambadde nika atuyana. Yakatonya muri chai abeera wano yenga abeera wano mali manya atonya gagenda gati ndukira abamuleesu leso egalembeka ne tonya abakazi tebambala nika honestly era abakazi abasinga abo tuba abawunye enkwawa some of them. Ogaza kunywa chai ogeza kunyiriza kwa WhatsApp eyo save wagikola dizus mbayo ewa nze ntuuka ku muntu wa wansi omuntu wa wansi ali kuti Ewe dia sawa kazi tebambala nika tubula besi balesu waliwo abeko omukazi atunda chai nga tayambala dira waba tayambadde dira abayambadde leesu bayambala dira ne basiba leesu. You know why? No. Dira ekolanga peti leesu nekolanga skirt kati ono Sean Styles wa muita ojukira Sean Styles etagenda anti kanende nywe chai wali ntule amuyita namugamba bring in my room kati walabe chana nga kizaye bina walabe chamba wait a minute
have emitwalo 5 sleep here. That's much. Chai wa bisatu. Okiraba kyenkugamba nti ogamba bali strict ku babba baabwe emitwalo 5 okirya n'enkya n'okyeyongeza. Kati yali ebikazi binfumba chai, they smell weird. Can you eat us? That man ate us. Yali ebina. Yes. Like, what's the taste in the ass? Tujja mubuuza. Kyekiri mu bina bannanga bavubuka ennaku zino balya nnyo amabina. And I was telling my girlfriend, ngamba, do you really want me to eat ass? Nangamba, I mean, namuvumye namwemudde. Yagambye atya. Where did that just come from? You and your girlfriend? Umanye embozi gwe tonyuma na tutulako na girlfriend. No, we do, but waliwo embozi ezituuka nga it's like munyumya ina. Oh, nga mwemanyidde. Nga omanyi nga wakamala okuba akasooka. The first one. Yes. And then omugamba, hey, the round was good, but how about eating us? What do you think about it? Kati jina chetwabaddeko nga ndi mu kifuba. Nankugamba ati. Nangamba, I mean, namwe mu dada atandika nga ayagala okukiwagira. Yabadde atandika bwati nga ayagala okukiwagira ne muwemula. Eat your mother. Hey, so go eat your mother. Stupid. Nagamba, no, I wasn't going to support it. Nakyuse embozi. Kati gwe wabadde omubuuza kuki? Ate njala oba musiru. Then later I found out the girl is stupid. That's your wife. Kati wanoza deke kyano kama kino ekyana kisiru. Yeah. Onero osigala omwagala. Nti mwana wo. So I love my girlfriend. I ask them, but sometimes you're stupid. Sometimes you can be stupid. Anyway, Zuzi. Yes. Awo nga tuvuddewo kati. You a content creator ku TikTok. I'm a streamer. Oh, you a streamer. Yes, yeah, true. Because you go live on a daily. Yeah, daily. Buba kiro. Yeah. Do you get time ekiro obeera streaming? Yeah. Emisana I be sleeping. You don't work? Yes, in the canal. Work? Kama kyakola. Nina ekikazi ya mu America ekikulu. Kimpa sente. Nandikulaze ka video kakyo. Kyaneyambulira nindaba amabeere. How old? She's like 47. 47. How old are you? I'm 26. 26. I fit to be your granny. No, stop it. My granny. That's my girlfriend. Yeah, my. Oh yeah, but she's my money girlfriend. Your ATM machine. Yeah. Kati waliwo girlfriend yalimu ebika. Waliwo sex girlfriend. Okay. Nga wooma muwoomu. Ne wabaawo love. Nga bambika kakazi katuyagala nakalya. Waliwo ndiko n'omukazi n'ogamba bambika mami. I just love you the way you are. I don't want to eat you. No mwana nakola. Kikozesa effujjo. Oh baba. Okirabye? Eryo ffujjo. Yeah, because agenza olaba akamutunuulidde bina n'alitubuze. Kati omufuula sex girlfriend. Yaba sex girlfriend. Mba nkirya buli ekyo. Osobola okiteeka ewaka nekifumba. Manyi. Okirabye? Ekyo tekifumba yaawe okiteeka. Kati eryo ebbina olaba ebbina lye bayita nsindikanjake. Amani. You differentiate Mabina into there's types of Mabina. So then oli guy kintu kyayimba nalaba abakyala nga bavuddeyo bamunenya gondi my woman my property. Oh, Fik for Mike. Yes. Yeah, but he was right. No, but woman is not a property. But the way engage oli kitekamo is like as if no a woman is not a property. Nze kyengamba kiri bwe kiti. Omubeezi. Nina ababeezi abenjawo. Nina sex girlfriend. Nina wife material. Nina ATM machine. So this 40-something woman here ATM machine. That's why you do not work. Yeah, I'm too young. Era yakuwa nezo wa bali abalala. Yeah. But she knows.
Kati olina abakazi basatu bonna beemanyi sekera tebeemanyi lwaki beemanyi bareka gwenge ekintu wakikuba but I have that lady atendo mumumanyi she has njamu kugamba off camera mumumanyi she is well known yakola erinnya lyoko ku TikTok but the woman gives out money yampa sente mu America the ladies nedda nikirawo olugambo tudde ku kyandeese mbuuza bubuuza ngenda kulaga ne messages off camera kale off camera kalaga yoyo gwe mmanyi owaye ndeka ngenda kulaga messages abeera omunga bakaaba so yeah I do my life so tokola during the way there is some part-time jobs. Oh yeah eri I do some part-time jobs like even daytime still callers live some charity lives yeah nalabyo you have construction you have charity and many people think about battles are really serious and I'm serious. I've had my charity for 3 years. Charity nerabiride abantu banje abenjawulo. Charity nerabiride. I don't know when you in Uganda mind the rogue and njagala tugende fenna kwa mbeta kana mulabika onina kati chiwedde nfunye when we going you just salat me like a day before no ngambo manye ncha tugenda then I'm good to go with so nazirabyekokko and people don't think nti obikola mbikolera ddala ne mama charity yo mulimu bakazi bokka bokola nabo so yakala okola n'abasajja bisajja bibbi biyomba gukuyinza okuba oggulira kyokka nze boss nabigoba nasoka I worked with men when I didn't I had my friends benakola nabo charity but it doesn't work empologome bit is all it is sobola so they can't be in one day but women bo basobola basobola okwatagana ne batambuza ekintu they do it na mutima omukazi wajja n'agamba maybe and I'm not the one who recruits them omuntu agala kujja mu charity yeleeta eka guwa mutima the situation je nabalabye mu buli omu ekintu akikola akyagala they have even what to protect thank you akola ne yeetuma yekka because yeleeta charity tebaleeta muntu omuleeta ajja kukusumbua okay kale tuddeyo waliwe tubadde obadde ngamba you do the lives ekiro emisana oba weebase apart from the part-time jobs entono zokola nga ntuuse wali nga nkubuuza owaaye sente ozijja wa then sente yes TikTok eriko sente awo njagala here in Uganda people TikTok sente ane mu Uganda anti kati gwa okola TikTok okola TikTok no kati lwaki owakana I'm telling you in Uganda yes lwakuba kati mwe mugamba TikTok oyo abaana bato do you see the presidents now are addressing people on TikTok yes so ne YouTube oyajja then bantu bali basigala ku TV bagamba aye bebe abavubuka I won't use it but TikTok is a very good platform era otunula nsi ezikulakulanya America which you see the presidents the MPs they address people on TikTok because TikTok is a platform that has collected a lot of teenagers ne gatamu n'abantu abakulu wadde omuntu omukulu asolobera n'agamba takosa TikTok naye omusanga scrolling tambula bidding osanga omuntu scrolling so TikTok does pay mu ngeri ez'enjawulo for us streamers TikTok etusasula mu ngeri nyingi do you know that live gifts biwologoma nkofiira bulevu every gift is worth money ate si sente ntono jukila they count it in dollars kati obumuli obaka $1 akamuli kayinza obutaweza $1 bw'oba okagula kayinza oweza naye obaka kuwa but nabo batolako omusala TikTok etwalira ddala like 60% ku buli gift gye baba bakuwadde kitegeeza oli wakuwa empologoma yakakadde kamu kitundu kitegeeza in real time ogenda twala emitwalo nga nkaaga okay naye ziwera zitya because ku TikTok kuliko abantu abalina ego nga bo bagagga ba TikTok nga bagamba for me I want to be on this level jukira buli gifting TikTok ekuwa level
kati the maximum level eri 50 kati the level you have the more credit you have inti buli live jona agenda ko oba yani oba ya muntu munene oba like if you have a high level on TikTok you have a credit yo tulekao credit yo they give you respect kati obera ku level 40 no ogenda kuzino live zaba pera mumanyi tobamanyi bambi pera abera Nigeria one of the biggest streamers in Africa kati atenze manyono ogundi gwe yali atute kai gwe yatwala mu streamers gundi ono mu Nigeria atoyo kati mutono ku pera pera anti akola live kati nga wetunyumya wano ngalike abantu emitwalo 4 live nga bali live sigama nti ya postings ngali live abantu emitwalo 4 ngate buli omwa yana mu gifting kati the gifts zajjao ayinza okuvaako like roughly wembambaze pera nga avudde ku live roughly ayinza okuvaawo n'emitwalo nga 3 ejaddo ejaddo just in one live oluna agikubidde for how long hours okay in like 1 hour no you were streamer kati nze njagala kudda kugwe Zuez in a night okubye live yonge ekutte bulungi ogifuna moti I can get in a night nga live ekutte bulungi nyonyo ngekutte bulungi sigenda gamba sente ntuufu but estimate I can roughly get $1,000 ze million 3 nkageza wa Uganda that's nga tukubye ku peak so katugambe roughly no kati ekusaze ekitegezo okukuba 5 ngensaze 4-5 ngensaze that's money you're working kyenkugambye omuntu yenna ali agamba mbuno odda ku TikTok kusinika mannyo yerimba like you working omanye obuzibu ffe wane Uganda bwe tulina those apps they're not open to us wane Uganda they're not open government yayingira budget partnership yayingira never sabe emisolo no but the thing is wano ne Uganda that there's togamba abana butakola live why omwana akuze live wane Uganda so kola sente nyingi nnyo that's if you build your way kola live tokola live nti ya kunyumya kola live nga nayo bagamba mumpe ku birabo dero jasaba ekirabo zusijaba nacho now keep it in mind guy yansabe ekirabo lwenkomawo bring ani kati nanti kyengeza ko kulaga wano nti ffe wano otekwa kuba nga either oyise mu Kenya oyina PayPal obo muntu ali bweru like you don't get it direct because for the government yayinga partnership na TikTok ngawola bantu tulina partnership ne YouTube but still our partnership eri vague nti dollar ya feri once can you imagine our dollar ku YouTube egenda as low as 13 ate ati anti n'obulangu bwa wano basasula sente ntono no waliwo otukanula bakalango nga kali kabbeyi but because of the partnership it's state to go into the partnership nobera moyo area gundi get monetized Facebook pays highly but here is closed kitegeeza ne Instagram pays ne wano tetuli partnership nayo okitiga some games zino abantu ze bazannya ku masimu zisasula but here they are closed kitegeeza abavubuka Uganda is not digitalizing stuff. It's not. Tuchali ku mukono. Naye nga bo bamanyi tuliki. And you see abali in charge ni bavayo ne boogera ebintu ng'alaba biryokke naye nga byayogera. But in Uganda everybody cares about their stomachs. Nale okaga nti we have the most experts mu Uganda abasobola okukola ebya digital. Nga you get time okuyingira with ba CEOs, ba directors abezo app nemu discussing to close the apps in that country, but you do not discuss what other countries do. Ochitegera, you do not discuss the way out
how those gundi musobola okukola mu ssente abavuka ne beera ate nga namwe mujja zifunako omusolo jjukira waffe wano buli gundi ya YouTube bank okuterayo ssente ekusala emitwalo 3 hey buli wekiri ekyesatu kyabwe kirino sigalayo ezo zonna zigenzebwa mu government jjukira gundi yaffe dola yaffe eya YouTube eri wansi tetuuka ku gundi ki query rate. But had these people enter the partnership etayina gundi etayina gundi bino ebya job insecurity nti abavuka tebalina mirimu but rate yo eri kuki bino ebintu bisobola okureducinga ki kati bw'oba ngambye nti gwe mu kiro osobola okukola at least esatu zo just imagine zina zaali open ku live abana ze bakola wano ahana bakola live na era live wakati wa live za Uganda wano I've been watching those lives people do make lives eche kati ekizibu kati kanchiza ate ne kubana abakola zi live people do lives and they are fighting for numbers njagala mpeza omutwalo gw'abantu genda wezo omutwalo gw'abantu bagenda kuyamba ki omanyi lwaki kiri bwe kityo it's because they are closed in a box nga bakimanyi nti bino tubikola for fun temuli kye tufunamu kati singa government evaayo neikola kyenkugambye n'ebya partnership n'abo abantu omwana najja kulive nga akimanyi my aim buli muno okufuna zitereera kati nno nina omwana gwe mmanyi nno namuna Uganda muwala taweza na views 2 live ye naye atakola sente n'okunsinga asobola okukola dole 13,000 a night because yafuna quality y'abantu abategeera gifts n'agamba nti nze I'm going to do kati ku TikTok mulimu kye bayita ngali wano Uganda tegeza account yagigulirayo somewhere else anoba yagigulira mu Uganda sente TikTok wekuwa sente ku account zo zibaako yes naye nti oboyina thank you era ne waba yagigulirako eri abalina okikolera eri balina ozimujjira ne bazimuleetera but the thing is ku TikTok kuliko kye tuyita box games these box games jukira buli ajja ku live deyo sojja ku live yange ne bakuwa ekirabo nkirinako 50%. Yeah gwe invite nze gwe host gwe bawa guest ekirabo gwe ofunako 50%. Kati bo kye bakola kye bayita box games mbatiro omulimu naye gena maaso bagenda nyiga so box games how they work era njagala abana Uganda bagenda otandika live kati mbawa mirimu box games they work into gwe tuwetagana kusaba birabo nga host otegeka kye bayita box game like for me I have a platform when take a box games no lingo ndali mu red ndali mu blue ayo bagita match kati box game oli ajanga guest kati box ne bujula abantu 8 no gamba kati nze nsolo gamba nti anawangula enda mu million years 3 million 3 ezo jukira I'm going to ngenda zidabolinga mintya inti ngenda tekawo goal y'ebirabo nti okuwangula box game eno olina okuwangula n'ebirabo like 500k coins ezo 500k coins wobozi choosiza it's roughly million 3 jukira box buli 8 buli muntu agenda ba abatolinga kusinga and when they're battling to win ebirabo bijja until someone wins kati jukira gwataddewo goal ya 500k as okufuna ekirabo okufuna 3 million you have to have 500k coins but you can surpass the 500k coins meaning the winner with the most coins ya Joe wangula ate okuwangula 3 million onokola ki okubango owezeza 500k so the goal for them is to have over 1 million coins the million nga 6 per box kati zino box game waliwo omusajja ku TikTok wamita TikTok king azikola buli kanaku ate buli wazikola zisukka 500k per box eta king yatera okujja nagira mu kisolo biki waliwo TikTok king yalinga nga yabi embracing ya box games so box games ezo olaba ba content creator na Uganda ne bekwata omukono nagamba nti nganze Zuez
kankole gundi mpite dias jukiro ina abantu bo gogamba abantu tugenda kubera ku live ya Zuez mujene ebirabo tuwangule abantu bakuhagala they won't let you lose bajjo kola kyona kye basobola okuleta ebirabo and then next day you host nzinzijawo myai host gwe ojemo mu box tubenga onfunako nange nkufunako tude nkufunyeko enchamfunako a cash machine aba Nigeria zebakola. Oh. That's why you find that Nigerians bagenda gula zi GLE bagenda balina motoka ezebbi from TikTok. But Ugandans setweyagaliza just janku live yange sia manje twa live yo nange nine yange but no tell evidently we are making partnership ngenda leta abantu bangu ngenda leta abantu bo tukwatagane wamu tufunemu. I know. So that's how people earn a lot of money. Like for me I earn money on TikTok. Sugenda kulimba. I do. Kati ngovude ne kwezi wali nezo bulango waliwo ne nsimi enkuwe. But mostly for me the money is enfune nyingi. Ziva mu birabo and bagagga bange Kaggai, Corrector Beauty, Primrose. Muongero kumpa omulabo guno omwaka. We yagale. Yes. Eno bifuna da ne chichara wali chikashi machine. Yeah, like Kaggai is very generous. Mwana muntu asobola okuwa $13 in a night. Nga worth birabo. Yes. Satu. Kati balaboti. Pa 100k coins ziba $13. Pa 100k. Kati 100k coins ziba zivamu $13 eza dollar. No, sorry, zivamu $10. Buli 100k lukumi. So kati omuntu Kaggai waliwo yali ampadde kebirabo nga bingi. Bannange nalya sente yes natwala ebyana bya Amabina nabiwa sente. Budget ye ino kubaka abana b'Amabina. Yes! Nze lawe nfuna sente kyana kya Amabina nsoka kiwaako. Ngamba nfunye katukwata ku zino we nabanzi zokukwata ku bina tongana. Yeah. Emweterekera. Yeah. Omanyi abakazi abo omuwana n'omusuubiza oganye kumpa ko jukira we nako nembukulu sebo tubikola. Lindako. Okolima. Kale mwana gwe kale kasana kuwa ya comedian. Wali mbuzi kusaku yamba. Oganye kumpereza ku bino oganye kunda kako. Kale mwana gojja kunonya. Nkolimira ddala ku binanze. Nedda. Nkolimira ddala ku bina nkolimira ddala. Ye kale mwana gwe kale ngenda ku blocking. Obadde ki? Ina pali kitu kinatoka kwao. Soka tubalero na wezi jao. Obulire. Kati kugamba. Okay. Zuez. Kati content kulaba on a daily. Yeah. Ate ofuna abantu abenjawulo. Yeah. And how do you select abana abantu abajango manyisi bagenda kukola? Do they first inbox you? No. Soka ba preparing cause everyone nalako ko mukwano gwango yagamba nno yali migera nalimba aba South Africa mbuye mulangiro asula mbakazi babiri n'abasuza abano n'abakazi yabalitani wane Uganda really? Yabatika n'abaleta nali nkola naye ku spark abantu oyo guy chali wange nnyo yoli gwembozi za linga tita wali bamuyita Shakira. I really want to talk to her. You going to talk to her? Mama kebina dene I don't know. Jakuba mbozi ya. Really, I have to find out. Mateke. I have to find out. Mateke ochinabe. Ayana chika. Anyways, tubadde tutya. Awe tubadde wenyini. Amabina gakutaba. Amabina. My God. Guyu mwana wa Amabina katuba kyabakola wana. No. It's the kind of jobs we have in Uganda. Really? Jagisingo bungi. You open up a bar, you expect a big ass, eh? Yeah, they will come. Ate be baleta ba customer. Kati dola abawenzize ekironko mawo. Leka to yakola misana. But ekitato je kusanga wabalala. OTM. Nga basiba distring. Ndi ku pool party mbanja gala cyane. Sabera pool party by Friday. Kati nga yabwere. Yeah. Abana bafuka omwo. Tebafuka. Really? Bate kamuka fuka meta. Osanga omwana nga yazza ali mu musaayi.
gusooka gusaasana guti anti wogula mu tutegeerera ngo gwe emigo gyofu anyways obadde ombuuza abantu bendeeta the content you do every night onokubako n'omuntu ow'enjawulo agenda okuwa content agenda okutambula. Thank you. So how do you do it? Okikola otya? Abantu abo baselecting otya? Kali mbadde nkuwoli example oyo guy wange ye kati ye mumanya ayagala nnyo essappe yagenda South Africa akubye mwaka sente ke n'afuna abawala n'amugamba omanyi n'afuna n'amugamba gwe yasooka okufuna yamugamba kino kyenkola nkola nsobyera oyinza okufa ko ye lwaki nze ewaffe ndi mulangira sikirizibwa kusula mu kitanda na mukazi omu era n'afuna owokubiri n'amugamba kyekimu ate nga by then yali afezeemu akasente ke nga akalinda akasindikero ne bakamubbako kati era bwe yajja n'akyogera already nze nali nkimanyi era bwe namulaba ku live yo ng'akyogera nagamba omwana ate akitutte ku level yabaleeta wano e Uganda yabatika yajja tone yabatika bwe yajja e Uganda n'abatikka ne bajja n'abeera wano nabo Omwezi mulamba ng'abasuza eri mu kizungu abaana beekoze ebintu era ne wana eyo Uganda kye yakola e South Africa n'akiddamu e Uganda gye bayita home and away ya eyo ye home and away yakikola abaana nga bakkiriza kyeragamba teyakulimba bakkiriza yatuuka wano n'agula kawundo ye nga babeeramu nabaaba babiri kye nakugambye Deas nga tutandika ky'omukazi ky'omugamba kikyo ky'omugamba waba wakwagala bali ba South Africa basiru omuna Uganda tekisobola okakasa I can prove you wrong. Prove me wrong. I can prove you wrong. Ono haji wa mataka yalina abakazi mbonanga bamukima ku kisawe bakayanira mukaya. Thank you. So onali kuduka ekikola. Omukazi yazaalibwa omuntu omu. DNA esimu badogenda kuba yaki. So sobya ka. Badogenda kuba. Wagambe. Abakazi babiri bombe bateekeko. Kati tusoka today wali ku content today wali ku content. How do you select this content abantu abakwaleta mu box nobanga basobola okuwa kyoyagala? Yes, whenever your natural content comes naturally. Okay. People, it's like magnet. Omuntu alaba they fit with what you do. Most of people think we never to be planned. With the content I used to do, abana benaleta ne banyumya their life. Ngo bambaloza bateka ne bagamba no these people je bali ebiko babikolera ddala. Buli type y'omuntu munsi muno jeri. It depends on what kind of content you do. Kati if I was to plan, obongo nabwenkana kyo planning emyaka esatu. Nga planning ebintu nga every time bigenda viral. Obongo sibulina. That's why for me, era wotula in the streamers community, yeah? Nga bo atandika ba streamers, nga batandika ba TikToker, I mean ba content creators. The people that started as streamers, yenza asobola take a video ku account yange netuuka mu kakadde. For streamers, baba kumanyidde nga streamer, video zote zitambula. Kendo kikebereko. Ne as for me, videos zange wenjitikayo zituuka mu kakadde 10,000 ekitone nnyo, 10,000 8 hawezi kyo. Because the content I do is natural. Muntu abeerawo ne yeebuza nebino ebintu byaddala si byaddala kati n'olowooza nti kijja tuuka ekiseera kigweyo. Why content asobola kunzigwako? Because bikyala waliwo yeepika nkya nina ogenda kuzuusa live nkoleka n'akantu live ya Zuez mbaogereremu kino nkya nina ogenda kuzuusa live nkolemu kino. Kati every time wabeerayo omuntu eyeepika nti njagala genda nze nkole kino kaage katambule. Jjukira bu video buno mbutema akazinga okunsesa kente mam site mambali serious nenga bali serious live etandika like full live edit for 4 hours tosobola kungamba nti all the time ebeera esesa kituufu mubera mostly serious. Kati akasesa kajjamu nga ka 10 minutes nentema mwaka dakika kamu n'ekitundu. So you find that nze nina okubeera ne humor etegera nti kana kantu kasesa kagenda nnyumira abantu nenkatemamu. But era buli live byonna bibaamu era buli akola live afuna moment ey'okusesa eri serious n'ey'okusaaga. But gwe content otambuza aliwa nze ntambuza sesa kyovala bagamba eno account yono bali serious abantu banoonya bali serious kuliko n'abeewasa
abewasa twasonda nembaga juice one ku live nga befunira ku live ku live yange ne bewasa waliwo abalina abaana abo babiri besanga mwaka like 2021 we besanga tibalina abaana abo babiri. They always come back and thank me. It depends oze in what category ojidde mu kitiiki. You come when you're serious, you're going to get a serious person. Jango yogere anonyo omuntu bichi me too, I'm going to be serious with you. But with Jango Osaka, we are going to joke. It's not feeling 90% of what happens in my life tuba tuseka. Tatulina baden I talking sanga ko politics, talking sanga ko bichi. We are going to be laughing. Talking sanga ko bevuma, talking sanga ko chi. You're going to find that we are all laughing. Unless you come serious, you be serious. No for no muntu. Abadi serious instead of singate bafu. Hey, I was serious or later watch one now. Bokuvuma, but it depends. What Django is serious most of the times it's very rare. Also saying what are serious you go with them and start your life. So what will be money but in abana babi bafumba wali mbufungu. Yeah. Okay. And I'll have like 5 couples. Is this serious? Kati noneka walo kapem. Jommanyi enteka mune kusente yajja ku live yange. Kasitaba efuna bampa omusimbi ogutakotokomoka. Thank you. Every time thank you. Bali mu America. So that's what I'm telling you, that if you come when you're serious, you get serious people. So kino kyo watandikanga content kyatuuka ekiseera. It didn't actually start as content. Natandika and serious. Nga okoze nze njagala banoonya bantu mwefune and then nzagala kenze kaseka mu kiseera wobuzesa bunzita nga for me I love njagala nnyo ebisesa. Then my friend nangamba when I started nali sitema videos nga waliwo era abazifunamu nga bazitema era even right now oyinza osanga wesanga nga zusali ku mulimu abana abatema osanga ku Facebook nonsanga ku Twitter nonsanga era ne ku TikTok okwo kakuliko omwana omu ye content wange yewuwe biente manga wembisala nga wembi editing naye wabikola natambulira okwo era afuna views. But the thing is nkwano gwange yangamba zusi kino kifunamu obuntu butememu nawe tandika butemamu nembutekayo account yange yasooka ne bagitwala naye kintu kyokutwala account nakyo kyafuuka buzibu. No nze yange tebagibba. TikTok eyo naddala ebya live biri mu ekikono. Abantu balina omutima omubi ku live ebyaddala nga mutima mubi nga yalowooza yo taking their space. Nga touch mind TikTok erika abantu bangi, so my account was reported. About reporting and it was my first account. Dukilanza dia sita wali yandeta osobola gamba kati go Yandabirira kwana era ku TikTok live yake. Thank you. Tonsa ku live ya muntu tonsa gwanga abantu they feel entitled. Oyinze yamuleta ati amanyira ati I brought myself ila na account yange bagitwala sinawe naddukira nti munyambe ko munzimbire empya anti awo TikTok eno kikyusaamu mu bantu abalopa egundi zino. Olaba YouTube you report someone's account, they send him a email ne bamubulya nani akola ki nani ali mu kulopa. Oh, really? If it's a company ne bagamba this company this and this weba oli are reporting zenga akozesa gundi ye email yo bakugamba this email which in the names of which lubamala bacheta ku TikTok tuyinza okwetta anti kyenkugamba anti wentegerera anti ebyayo birala mutokera ku macha no malaga era ne wobo reportinga video y'omuntu it's supposed to be 3 times. There's 3 times ugondi bakuwoninga emirundi 3 bwe bakalenga yo YouTube yenyini ina video gyekengedde ku gondi yo ekuba emirundi 3 strike bogano kyusa mu then bone bakugala naye wabanti muntu ya kulopa bakuwereza details za kulopa nomubuuza gundi ofaaki anti awo wenkuwemulira kati it's your mother's bam okuvaayo twafuna kuisensa omuntu omu yali alina gwawayiriza mbuno yeya tute yalopye gundi ne bagitwala ne bamugamba ddayo okebere mu email
nga bamusindika email bamugamba this and this kiri inappropriate n'atakifaako ye n'awayiriza politician olw'okuba amwogerako binaga ye yaloopi kati nga ate bamusindikira email nga si bwe kiri kati ne mala nkitegeera ku ne content wa bano bivulu bye tukwata n'oteekayo kibula sikyateekayo bivulu tukyateekayo bivulu oli akuba strike olukuba strike bakugamba music we yamuteeka mu company bweti yekola ki like the music group music group wetu yagiteekamu ye mugizi oba ye kennyini yakukubye oba gundi we yamu copywriting takozesebwa walala either waba kati baba najja kye batukola takuba strike bakuweereza gundi nga ya share nakulyako fate wano oli akuba anje nagambye banagata bamanyi working together abanigeria bona wakago bataddeyo share monetization ayinza okutwalako kale ekisinga obunene naye ng'osigadde but jukira following oba ogisigaza nga yo obona audience ne viewership ye but nasigala nga mugabana fe wano oli agamba olaba strike nga bakubye ya 90 days nga tofuna kasente obanga bakugamba otajja 90 days tukuggala obanga bagamba 90 days okuddamu posting afene wafene mala nkutegeera kati ebingi muyinza okwetuga ne mala ntegeera nti Dias yandopye nga nkusindikira mateke olinamu kutekeseba nga toka kujja so mbadde wali ku kya content bano abantu bano ongambye tino radio ina abafunamu abantu bewasiza by relationship kati bano abajja jokingly oyina bamu bokolo kuliko omuwala yaleetera omulezi oyina oli agamba anoonya muzimu olina omuwala najja nga muzimu wekikola comics kikola bwekiti omuntu kati Dias ayinza okujja n'ogamba njagala wandali kati mateke n'abeerawo ng'awulira ye ayagala tambula agala trending n'agamba naye nsobola okwekoza ng'owendali nga simanyi nga nange kenkyova nange me to I be surprised nenseka nengwe wawe nkubuuliza omupiikinga otya nga ddala ajjidde mu karakita eyo it takes a lot of time ate kati wenfuna omuntu nga azze mu ngeri ya lusaagirira nga time yakusaaga making sure nti tufuna gwanoonya nti njagala mulambo omuntu najja tuwamulaba yagamba ayagala mulambo ne gujja oli nga yeesibye akabaabwe byakwayiti ali mu lugoye lwe nga muno yatutte ne time naako ate kati waliko abamu bemmanyi ningamba nti Dias wajja nga anoonya mulambo mateka atera okujja wano ku live ng'akola ebyokusaaga kasita mulaba nga asindise request manya yeetegese ng'omuweerawo ng'olaba guseka ninako omuwala gwe mmanyi ali bw'omusanga mu mbeera zaabwe gyali too serious sosola muge yajja n'akola jokes ku live nengamba thank you has this side your live ejjayo side y'okusaaga that's the good thing about that live nti everyone is free to joke but at a cost nti yes you will joke I'm not going to care about your parents I'm going to cost you tugenda kunyumeza nti mama yandabye empemula nti nefungule bina nzijayo no iramba we mulabe bajja mu ka box simanya family enchayo mwami wange wangoba mba we mulabo simanya Zuez I thought we were just joking. First of all, you're joking on a live. My parents are on my neck. You're joking on a live kulika abantu 15. I'm not the only one who's going to record this video. Yeah. Ugenda gendo gamba buli omu Zuez account yo ye single trending ga erika abantu abangi babe oli abinga manangamba jijeye wo at least bali ala ne mugamba alo webale biye byekisiro lanze manyo bawe mula nemba we mulira ddala that's why your mother's been has a hole na agenda mama ine kituli mu bina bana baba oli wabula badingachi kate bikabe muto bibaga obatolabye ku baba babwe win you find a way to win tadda mukuma nakuvaako ko bise namanya kati ndi kumulalo umusa ku live endale Zuez afuma abantu be ngoranyis
waliyo chimayoti waliyo oyagala kikulive yange don't come era nsiba mbagamba don't come on my live if you don't want to be recorded. Tokolabya you can come on the live but don't do stupid stuff that gets you recorded kubanga sebule mba recording. If you're normal nojja noyogera normally nobamba nze nonya omusajja ngali you get serious people ngali representable asibe tayi you get serious people newo jalamba nonya omusajja nga ina susu ku mutwe ng'omwana yetekako ebbumba lya susu ngajadira size kubuuza eyo live yo tewali kitaliiko era nze njiyita buffet tewali kyosaba ne kitajja ekyo kyonna kimala. A lot of people have tried to do it but they can't. They can't. Chobola ojango zene kitu nga kiri original buli agezako kiduplicating katamala ako. People have tried. People have really tried. Era nze mu biseera byemba mu holiday people try a lot ogendo laba atandisa banoonya ona atoli mu holiday ne mu holiday bali besika nza ndamu bigere nza ya good day zosi ya good day nabawuli zosi yagwa but on holiday I take time nenda ko mu holiday nenzija nentwa ko climax nenda ba ku Amabina yegaliwa lwagali eri oli omwana wagambye Shakira musi yabambi mwana nebina. So that's how content works. Okay. Kati these days oyina omwala go waleeta before walito mulina nga mulaba ku live ndala nnyo abeera ku live omanyi nze ngoberera nnyo actually bwe mankola interviews and people ebiseera nga bambuuza naye information bulungi obuuza abantu bojijja nze ngoberera because I'm a content creator. Ngoberera to the maximum ddala ng'omuntu mulinamu interest yinza okugoberera paka kati ono omuwala oyo atera okujjamu empale ku gundi omweru oyo wakagundi waka face ajjamu empale n'ajambala ku mutwe Kevo no Kevo is my brand ziyaleeta Kevo ku internet. Kevo ajja Kevo yajja ate n'asooka kuddukako anti kati olaba when you bring someone no bala abantu binyuma they try to nagamba kopa what you're doing. So when I'm with Kevo chiba nacho temba muchinti I push this mba manchi agenda okola aba manchi agenda okola mba manchi chasobola okola ni chatasobola. So Kevo wajira Kevo no yajja ngabambe munaku wavu Kevo byayisemu waliwo nane story eja tunyumiza ngakajja ku mutimbagano ngakatandika nzamuleeta tandikira ku live yange nanyumeza era story ya Kevo eyo nzenze kajimanyi eyo byayita yakabako n'amazigo oyo Kevo ngali ku live nakaba amaziga nganyumya story ebyayisemu and then there's a reason why she's doing what she's doing. She's traumatized. She care about nothing. Kaina chafayo Kevo ali traumatized. She was raped by someone in the family. Kati nava ku family nabivaako byonna era talina gwatiririra bambi Kevo wange Kevo nkwagala nnyo anyo okujjamu kalibiti ku live nomugamba kaleke Kevo kyomugamba Kevo era video eyo nagipostinga era ngayogera ebintu byebyennaku twagipostinga ku my other account. Manyi for me I try to give way when I didn't akaja since nobody gave me a hand. I try to give hand to people who really want to do chenkola. If you come to me Zuez I really want to do lives, so nina one account yokubiri jita Zuez extra eyo account is a talent search era omuwanguzi buli mwaka afuna million 3 aba netta adako nafuna ettaka omulala nafuna million yen. So I do a lot of stuff so a talent search account are running. I'm supervising them to how to do lives, how to react, how to relate with people. No better times alive. So that's how I met Kevo. This is like 3 years back. So oyo Kevo ye muka muka. I don't know what we're going to ona mulaba tamanyi Kevo. Tamanyi Kevo. Ebyaddala. Muka.
Don't these guys come in your inbox after ne bagamba naye nga baagala kukujoininga where you akozi buli omwana anonya safe landing abana tebasaba kujja gy'oli takati nze ndi nnyonyi muze ndi obatu bano mu bulero tigo toli nnyonyi era ajja kugambye owa ye kiri kitanjala kujoininga eyo gy'oli. No. I told you nti wali fe tubamu na stress yakwagamba nti njagala linnya nnyonyi njagala kukola ki njagala noonya mulimu unless that's the topic. Oh yeah. But if it's not the topic teri adamanyira nti njagala somagala manyire byekisiru the city embassy soke tuve abawala bakazi bana basatu bono balabadde. Oh yes. Oba what time bonna bali mu America abasatu. Oh yes. Aliwo ate mu Uganda bangi a lot of Uganda anymore. Yes. Yes, mukikola mutya kati nze wenkugambira kati gwe tokyasaba webaza yeah ku kigambo ky'abakazi webaza owebbina omutono omunene wawe nayo yowenyinde nene omufuna enyindo yeri nene ngegenda muzino engalo bbiri tewafuna gundi era yoyo gwe nafuna gwotegedde omumpi ng'alinga oyo mwana naye yekoze ebintu yali amusingako ku nyindo oyo yali mulema era bamulema ng'era ye bamutekamu bu air traps owaleleko omukazi omuntu alina air traps mu nnyindo ng'ennyindo nnene nga bamutekamu air traps ozimanyi nti omukka guba mungi nnyo nga mungi kisigeza mulina omukendeeza kubanga wasika nnyo oxygen omungi ku bwongo tese mulungi kati bamutekamu air traps ennyindo nnene kati by mistake mba mwegatta n'okamusikamu era buvaamu bulinga lenses bubanga lenses yamanyi oxygen yera mukutwala ayinza okunzita ayinza okunzisiza ku nnyindo bwokoma mu Uganda kiba kitya okukalibuka ofume kati ngenda kuwa ekyokulabira totuse wano yennyini abadde akukebera gundi abadde starstruck agambye seeko wano abadde takusuubira oyingidde muno buli mwaka tunuulira bano bagamba Zuez but I'm normally in Uganda. But Rakuwanze, what I said, city content creator. I don't have friends that are content creators. Sina mukwano ntono. Era tosa kunda mbintu yaba content creators. And but streamers, we don't have streamers in Uganda. No, we do not. We don't have. Abaye fulanga aba nenga tetebali. Thank you. Nike nze nageza nali I wanted to become a streamer. Era na registering ako gundi yaba Kai. Twitch. I have there an account on Twitch. But here in Uganda, my God. Omalako 1 hour. Gatulabiye yo in the vicinity jolimu. Yeah. Nti wane waffe ng'oli wano kizibu. It's hard to become a streamer. Yeah. First of all, the cost of data eri waggulu. Yeah. Abataagaliza bangi. Oh. Bangi. Nena baloze. Nogenze mu kyalo. Ngenda mu kasiisira nensangawo omusawo. Bamuyita musawo Biggwa. Nangamba guno omwaka buli alina live ku TikTok erina oggwa. Gwosigaleko bwo. Kana ogeza mu lulwa abataagaliza. Amunange. Bali bampa mmere. Musawo Biggwa yangambye guno era munegendereze. Pozi ngo netondedde nga nkwaye erinnya lyo. Otherwise, I am going to be very, very keen and very tough. Mbere kunzekka nange nga batuloga bo. So, kati nabalozi
Bwotuka mu kifo kiba kitya? Abaana bakuyisa batya? Bakuwa by'oyagala? Yeah. No, actually, people do. Zeus, they be scared. But Zeus, see kati ebya boda bimanyi okumpoganira. But Zeus nenga olinge bina ne twewemula. Obawera ebya boda nga bimanyira. Chikuwa nenchivuma. Ne twevuma. I don't know. For me, I walk normal. Ntambula bisando byange ntambula. I walk normal. Teri kwebika teri kola bitambula biyo. Nebikachi na band. Abana bebika wano. Basita sebo. Manyi lwaki abana bebika? Sebo kwa basita. Because they live a fake life. Yeah, true that. Nzo olabye nzigenda mu Uber. Nze omwana yebika nzo kugamba. Yes, nzo kubeera ku live oba ku TikTok okonga kugamba. For me, I have a GLE. Wesitambula na GLE sigenda kwagala ondabe. Negwe batunuulire batambula motoka zaabwe ze boogedde tebebika. Yep. Watambula mulamu oba expensive teyebika. But when you find them in the life that they tried to say they are not in, weyebikira. Womusanga ngali ekikomanda aba yebisse. Womusanga kiridde eno mu kutonninnyira aba yebisse. So mu normal life ye yebika, ja living a fake ne yeta. So they don't kubanga TikTok atebali abamanyi. Toli atumanyi. Honestly. No. Tell you kumanya leo muntu agenda like the way you're recognized, but you're not a celebrity. You're just famous. You're just famous. Zusi yakola abanonya. I know that guy. Now nakula they have nothing to celebrate about you. Yeah. Abantu babi confusing. Thank you. Ati ba TikTok ati batategeera oba tutategeera. Inti for us. Since ndi celeb ne bakubuuza celeb kuki? We are not celebrities. We are not celebrities. What are you celebrating? Nto kola challenge lip syncing. Nto oddamu busound Zusi wayogedde nodde mabega sigwa byogedde ate notandika byoga. That's not talent. See talent. Era ndaba abantu bagamba oyo mwana ali talented. What? Put them on the stage. Asesa abantu. Aberenga gundi Omara. Aberenga omuteke ku stage mugambe nti climax yiyo. Tujje kuwadde bikole. Bikole sesa abantu. You know that kubanga talent, you have to be creative. You know kubanga owandiko, you know berango oli muwandi, so no berango or thinking above the normal capacity. Okay. So kati for us, there's nothing to celebrate us. What are you going to celebrate? Do some celebrating gachi. Kulingiza Amabina g'abakazi. Olingiza nyo. Hey! Nakola ko program bagita Kasomini. Ngekola Kasomini yali ekola kizu. Zera ncha ajirina. Ngekola Kasomini. Njagala kujoyina. Kasomini yali kali nyumidde. Program nga bagita Kasomini. Kasomini kyekola. Omuwala ajja yambadde Kasomini. Kasomini okamanyi. Busongo. But Kasomini means you have to show 90% of the body. Oh, okay. Jomwana I kwambala akalega kalimu obutulituli nga kanipo solo si nipe eyo ngeringe nipo nga ne TikTok ino kusoka kwetegereza gira nipo naye nga si nipo yebuza nipo si nayambala akapale nga nako kalimu obutuli ngamba susu nga bana bajja yesinga okukola Kasomini gireke Ibrahim akumeka nani Kasomini Ibrahim Friday bena Kasomini kati ejo kevote yatulaze bere kalu yali jemu wat nali tula osejo atogwe mu ebiri nga balindaga eri live gireke eri live ya bisegu Kasomini. What do your parents say about you? Babera wabbo tata wange abera mu Uganda. Anjagala nnyo nenyumiriza mbuki omwana nazaala namala agenda ndaga buli wamu my son. Oh no, mama Jesus, my son. My son. Buza mateke nini mateke. Ayine simu ya smart. Ya jirina. Ye follow wanga asingo tapping a screen. Era manino gamba badna mtaba ndero Kasomini teriyo.
nimugamba ngende giteekayo. Yes. Olinga tata wa gundi omwana yamujja mu pate y'abawalabe yamuwalawo okimanyi ekyo okwejukanyiza ka one night kafuusa olugu taata wange si munnakyalo tali mu byakyalo amanyi ssaawa z'abavubuka nti my child abamu tibadde nti bwe bassaawa y'abavubuka yes kyekyo y'abavubuka era my dad normally comes to my charities zange zibeera mu bavubuka. If you ask people that have met my dad bagamba ne gwe taata okikola otya nga you're free with him, he's free with us nga tabasumbuwa gwe ng'olinga awemula gwe ng'olinga anywa enjaga. He moves with a trend. Tagenda mala ko bavuka mirembe. He knows that hours abavuka it's time. Era zitanga mahombo bichi byokole byekisiru. Nobody in my family has ever warned me. Wait. Naye nga ngenda kusoka nkugambe woba weetaga emotoka kusula motors woba ogenda okujja emotoka ey'ebirooto byo. Woba oyagala okusuubula buy with Joseph China wali okubanga buli kimu kikuleetera gwe kyobolooza ku China bulungi wano. Ne woba oguze eri ebintu warehouse azirina. Ne woba ogamba mbuno tuyagala kuva Uganda oyagala kulokola budde somoleza sente ebintu ne bijja. Oba oyagala kukulambuza obutale bwe China obuli authentic kuba China ero ino obutale bungi. Osanga wana akatale ng'olabanga ekizimbe ku nnyanja enkera n'okasanga nkali eri nga kakyuka nga katambudde yes balina factories ku nnyanja ndeka bulungi nnyo factory ku nnyanja nga batunda byennyanja eryato nga liri ku nnyanja kwe baalizimba naye nga liringa nga bakolerako ebintu nga how big is it bayinza okunga eryato liyinza okuba nga lyenkana nga wano weewa naye nga it's a full factory. Kati buli factory gye lyasobola okugamba nti eno factory ya kino yagwe ne weerondera n'ogamba owaayi kamba twali ebinaayulika ejja. Isn't it expensive? No, it's not expensive. China ejjudde. No, like to work with him. No, he's not. He's not that expensive. Kasi amuteesa. Kati ali Guangzhou bagulayo ne Maria's Cargo bagulayo warehouses abe Guangzhou awo musobola okubeera awo n'omutukako ebintu asobola bikuterekera awo nga wolinda bijja asobola bikuleetera asobola okutikkira so bamita buy with Joseph. I honestly want to work with those people naye binsumbuwa. No, I'll give you his number. Babala batyo omusolo. No, I'll give you his number ebibyo namubye. Era jimpe netaaga. So kwali nnyo ate we tuba tugamba kaba kakoko wane machi ne bamita tike chicken we tuli akakoko akali grilled tulinawo chicken kasasiro omanyi kasasiro chicken kasasiro ali abugere bwankoko ali kasasiro byenda byankoko chicken kasasiro yene enkoko gye bakwata ne bagitekamu chips cabbage tomato sauce ne babigatta wamu ne babimixinga otegeddewo ku chicken wali kumpi nnyo bamita tike chicken abasobola bikolera bulungi nnyo tulyanga ku chicken kasasiro ate nga mbisanzeewa nze ndi amu kasasiro buli kimu baba kigassewa mu chips cabbage tomato sauce nkoko yale nnuma n'okunnuma so akantu kagwaddi katumaliriza dakika ntono nnyo so abo bonna bantu bange embeera nabo waliwo bayita Angela Bells ona adiringira mugundi adiringira mu ndibota the bells bazita bells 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 yes so adiringira muyita Angel Bells. Yeah, number kwe buli muntu kwekwade number kwe zirioko. The fact that I have charity, normally we buy Midivota zengo matuzitwalira abana. Nera alina kumpeera ku price ya charity. Bulungi nnyo ajja kikola. I'm serious. I'm serious too. Kubanga tugula engoye z'abaana mu byalo ne tuzigaba. She's just one call out. Jamumpa tuogeremu. Ate naye alina Amabina. Muto. Amanja amazibu. Muto. Aleka wa myaka nene da simukulu. Mu myaka jange nine myaka emeka Zuez. Zuez nine myaka emeka. Kaso omuntu ayomba bwaki. Kaso omuntu atandikako. Nzazaala abe wammu. Omanya. Zuez bade kyali wali tata tumumaze. Yeah. Is mom there? Mama yafa. Oh, so sorry. Yeah, mama yafa cancer 2018. Oh, sorry. Yafaneleka tutegekidde. I know. Yeah, yaleka agambye the children are well off. Okay. Era yafa smiling. Kati gwe oli mulekwa. Yeah, yes. Woba olina omuzadde omu oba mulekwa. Woba tolina bonna oba nfunzi kati nze ndi nfunzi. Kangende ndozo noonya omumanyirira. Se kumanyira. Ani bw'oyita mulekwa.
Am I suffering? No, mulekwa si kusuffering. Ndi akasasiro. Ndio ndabako ndi akasasiro ngenda mpununa. Ekigambo kyotategedde. Mulekwa bali akasasiro baba banaku. Mulekwa si kwe kuba munaku. Kwe kuba ne parent yomu. Oh, that's a mulekwa. No, mulekwa sibe mateke. Mulekwa sibe banaku. Nedda. Mulekwa bera ne parent yomu ngomulala yafa. Then enfunzi bombi baba afa. Buli muntu. Really? Wow. I like it. Kati yakolanga. Neri ndi mwe kituli. Bo bale bili wezi cholira bye otie bituli. Ate ekitekyereka kinene. Olaba kirabika mu mpale abigula empale ne kamunda mwete. So omukazi ne bituli ku kabina tomwagala. Abantu bensinga okwagala. Mbera na Obadde balabi balungi badde Zuez. Awula kagende mwebali. Tumadde wano tuvuddewo tuge. Ngenda wali ku ticket. Next charity joda kukola. Yeah, I'm around. I'm serious. Yes, netaga I need camera. I need mawulire. No, yabadde akingamba mateke. Netaga mawulire. Yeah, be around. Nze I'm around. Kanyogerako ku charity ya. Yogereko tekina buzibu. Banange balabi ba Dias mwebale tulaba. Ko the Truth Media. The Truth Media. Mazima merere twali kye tulimba. So I have charity. Omanyi Dias, when we reach somewhere a certain level, we become tutuukaga tetumanyi nti wali abonabona. You know when you sleep and eat, otuuka nolowooza nti tewali muntu abonabona era weekugamba nti wali omwana essaawa eno asoma atambuza bigere ng'ate mulema ng'alina ne siriimu. Oyinza okuwakana nga talina maama talina taata nga ekimubeezaawo ye Zuez charity. Nga bwe bulamu bwe Zuez charity wenaakeera enkya neggalawo oyo omwana obulamu bwe bukomye. Ye bulamu bwe bukomye kuba tagenda kuddamu kufuna ddagala lya siriimu, tagenda kuddamu kusoma, tagenda kuddamu kwambala ngoye n'ew'okusula tagenda banawo. So for me, ebyo byonna ebyokusaaga nga bivuddewo, I really have a heart for charity. Nze tulina abaana 35 and we don't have any grants. Nze mbeera n'endowooza like government ya Uganda, instead of putting money mu bantu already abalina, like upcoming charities zinongezaffe. They can sponsor and push us. Small grants can Small help. grants. No government kale ne bana tugamba jatuwa million emu. That's a lot of money. It's a lot of money. Omwana atalina mmere, atalina ngoye. Because katoza charity yange sentences funa makers ensondera ne ku TikTok. Ansonda ku TikTok nti tusonda sente ku TikTok tuvayo n'obukadde bwaffe like 20M. Nengezo 20M kuliko okutambula, kuliko okusula, kuliko okulya, kuliko school fees, and we do Christmas for these children. Kwa mbote baina bazadde tubakolera Christmas ne babeera nga they feel like their children again. Tubatwalira as bouncing castle. They have who cares. Yeah, tubatwalira as bouncing castle, zino zi moving swimming pools. Ne babeera omu ne bazannya ne tubatwalira gifts ngoye birabo. Where are they from? They're in Kasanda. That's Mubende. Yeah, Mubende side. Ne tubatwalira bichi. We actually lost a child charity. Oh, so sorry. Mwana yafa. We tried everything. Ne tusonda sente. But never mtusa mdwairo. Never mleka katanda. Yeah? Yet we had money. Why? We had money. We had collected around 30 million. Ngomwana sente tuzirina. Umwana nafira mdwairo katanda. That's why I say the system. Rakubanzi saga biogerako. Umwana nafira. And my charity team bali bava Kasanda. Ne bagwa ku accident in Kasanda. Ne batwala mu ddwaliro. Omuntu boda yabasekerera. Nagamba muri bisiru. Wano tewabanga badde n'omusawo n'omu. Just for formality. Just the building is there. Oyagala panado mpozi. But who's going to attend to you? Nobody. No one. My team almost died. By no budget Kasanda until Kasubi. There is no hospital in between there. It is so to give the first aid. Attending omuntu agude ku accident. Like a serious accident. I know it's
kati system blockage checho chengamba nti really omwana yatufaako Bridget era umulemirembe yatufaako and then recently twafuna omwana yagwa ku accident bile tuba nabyo in charities naye omuntu walaba gamba mulya sente you can't oli wakola charity abalowooza nti oli musolooza tali sente singa kati ezo million 3 singa kati saagula dde motoka. I could have bought a car, I could have bought something but what asola zilira again I have a team tosola gamba team yonna tulye sente. Some of them have HT wache bakuuma so munonyeko ku account yange ya Zuez to know more about charity yange and you can help out somehow somewhere. Chobo so obamba we number giveaway give them the number number ya project manager whoever will be concerned please if you're concerned take it tosola kaka abantu anti charity kukaka and I don't want waliwo abakuwa sente ne bakugamba Zuez inkulisa get the ton of the money is for charity. Waliwo omukazi yampa sente namumanyira ndyakulisa nza kulabiridde kutuuka awo Zuez nkulabiridde ku sente zonna zenkuwadde ngamba do you give me the money or do you give it to charity? Nziteka mu charities then nze wali ompadde ki so tojja kumpa sente zo atola n'abaana tabalangira wabasaza okuwa mu charity ziweeyo lwaki obalangira so don't langira the baana baleke namwe abagala ocontactinga to know more about our charity eno ye number gyengenda okubawa 075 noti 75 93 93 64 mukaganya 737 737 era agikwata bamuyita Stella ye project manager wa charity. ogera gipangenda gimuterako wali jagiterako wali then if you anyone good for awuyanti kyetaagisa okuyamba abaana bano you can come in help because abantu bangi beetemyezi charity mu Uganda and the lobbying naye nga wano ku ground tewali kyendabidde n'okugamba nti we bought a land twagula ettaka twagala zimba home tulina ettaka mu mannya ga charity era twalisondawo ku TikTok gwenkolera my boss light property atunda mataka yampa ettaka nagamba Zuez this is for you and do for your charity so ndampaako million 10 and then nabatunda ezisigadde million 5 ezasigalayo so guno omwaka our goal is to build a home era oba olinayo omusenyu seminti biki you can contact us on the number mwabawulya nti ogamba onowayo sente bajazirya kati leeta ebikalu leeta broker n'engoye not only money when you call that number when are you going again nina engoye zensobola okubawa tugenda nga bana bazzemu okusoma that's in February nga 5-10 tugenda kudda so oba olinayo engoye engatto not only money bannange temuleeta sente zokka but if you can manage money use money nawe oba olinayo ebikalu ngatto byakuzanyisa by'abaana bantu basobola engoye ennamu kituufu ffe twatwalira abaana engoye ennamu and Elijah showed us nti buli lugoye counts kuba yeekubira ekisimula kye thank you naye Elijah naye akisussa mubadde balabi balungi thank you so much just thanks for coming thank you for inviting me nange nja kukyalirako US lumu abolooza bagenda mu paaka nkadde yes bagenda mu paaka